mchala nga atuza wangamba katumacho yuno kula tunafuna obugoye nginda koma ngenda kuzaje sobere ko waneno olabenge jiba kitambuza muri kimwo kirabe nga bugetinga used nda evening nginda ko kufuna obugoye oyambale ogende ku chi ogende ku street ogende ku kubo ku chikubo nemugamba enti nga okay nangamba kakati ko waneno tukola bwetu ti totunulya jo sente zibagenda kuwa kubanga uliaja agenda kwa uliaja kwa 50 dirhams then naziza muzee Uganda muzee wafe kubanga zilimba sizitegera naga je mitwale 5 naga mpaka tyo mtu asolo kuwe mitwale 5 ulia solo kuwa chisinzira na kumile banga tikati ono simya ono wa shoti ono wa longo no wa kati nempuri ebitu nempuri anga asirira mu bulamu bwange nempuliranga munda nafuna okutya nefuna okukankana nenga nyina okwegumya nengamba what nemuga ati kale byona abinjigiriza nanga nechala totunulira nyo sente zebagenda kolashi zebagenda kuwa baneno tuine ngi tuchikolamu nyino kuchikuyigiriza kati bo ujawe ta client bo malo muleta nga ogenda mukole mikolo kati ye samanya eno kati eno wali yasigala ye mabega yabagenda kwaza muchi client kati gome nga shu wanti making a busy bichi alizino sede fize tusungo kwetagaza tukola chi eziba mu wallet what was that moment jota sola kwera bila mu kiyumba ekitu kya sibiga na kwera bila abana binasanga yo baina bichika champi sambi abato nenga bayinzo kukola ekintu nga nabazadde balaba nenga tebasola degamba ku mwana oyo nti oba stop it oba what you're doing is wrong oba don't do it oba lekera awo nedda omwana ayinza okuja nakufujja amaluso mu face sikakuba oluyi otya lwaki ampandulidde amaluso anti wokakubira obujulizi mba nabo nga amaluso mwegali mu face yange anti wokakubira ekikudirira nawe tokimanyi so kati okyo oyina kikola otya oyina kubeera nga musiru oluusi n'osimayiri nga n'okusimayiri ng'oba osobodde n'ogesimulako nga oluusi n'okusimayiri ng'osimayiri nga omwana akwata amazzi mugundi oli ku bibyo nanga kuyiira omwana najja oluusi olina kyokola olibize n'akusala oluyi mu kiyumba yes n'olufiiri nga nenga n'abakulu webali weri balaba oluusi nolunala maama wo omwana singa asimayirizeko bw'ati omwana nakubanga maama wo ali awo n'okusimayiri oluusi n'asimayiri nga nako ayina kutunulira nnyo mu feesi alabe onyiize oba reaction iyo kwegamba obanga ali mu yunivasite ey'okugezesa obugumiikiriza abo bwoba olimu naakisobola nze ekiyumba kama yakuyamba nga oli musajja mu kiyumba otuuka ekisaa ne wejusa n'ogala lwaki nazaalibwa nga ndi mukazi however naayitamu eyo embeera yonna naye sejjusa kutoloka eri gye nakolaki kugye watoloka gyenadduka gyenava so ng'oggyeeko tocha y'abaana mu kiyumba bano bakama abo abakulu baba ne mama nabo balinamuuka ebinyiiza nabo balina ebinyiiza era mu gurupu mwe twali mulimu omwana gwe baatuga bamuzika mu ddungu omwana bamusanga ali mu kikolwa ne baba kati nga baba ge anaatwala baneeno omukyalo wa mama waabwe n'abaana baba naye ng'okola ki okomawo kati mama ajja akolaki akitegeera mu muli agamba lwaki atusula wangu nakolaki kubanga naye aba agenza eri kubeera nabo ati namala nakolaki nagaa lwaki aba tusulawo nage ati nakolaki ate luti yakikolanga nga tiwaliwo muki mukozi kati mama ngaamala muganda we naye amukomyawo mu motoka ngajja nga basanga bali mukikola n'omuki omwana negundi omwana nani nga bakwata muwala nga bamusala gwe abaana bakola mu nyumba Mike Media nze mbatikkira engule mbasalyutinga era mbarespectinga okusinga n'omuntu omulala yenna omwana akola mu kiyumba alina ebintu byayitamu si bonna naye enamba esinga ekisookera ddala oba oyingidde ekiyumba gw'obeera muntu wanjawulo nnyo kubantu b'ogenda okukolera kati gwe oba wanjawulo nnyo tebasooka nakuweerawo biyunifoomu wonawona nolyoka weyambala wenna newebikka awo naawe kenyininyini muli owulira nti okyusa ofuuse muntu muki omulala balina omuntu guba kwambaza omulala naawe muli nokifiiringa nti kanyingidde muntu muki si yenze rosette oyingidde muntu mulala
Kati bwo sanga omuntu asosoleddwa mbalala. Of course, era bwososoleddwa kuba era bwera wali kadama ne bwososoleddwa. Kati awo embaga n'etandika mu nyumba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Nkubuuzaako erina gy'osinziira okubeera nga otulaba. Amannya nga bulijjo nze Umaru Katumba. Tusinziira wano mu Dubai okubeera nti tubatuusaako emboozi zino ez'enjawulo. Nkutumiddeko erina gy'osinziira okubeera nga otulaba. Abasinziira Canada, abasinziira America, abasinziira Uganda, ssaako nammwe abasinziira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Olunaku olwaleero nina essanyu okutegeeza ndi ne muganda wange, mukwano gwange, Nyondo Rosette okuva ku Nyondo Media bwe tugenda okunyumyamuko naye olunaku olwaleero. Ebiseera ebisinga buli we nkola ne Nyondo tubeera mu kwetwala, naye sho ya leero egenda kuba nzikakkamu ku za bulijjo. Bangi ku mmwe mbadde temumanyi nnyo bimukwatako, temumanyi nnyo bw'atambuza bulamu bwe. So olunaku olwaleero tuula buli kiboozi kye wali omuwuliddeko kati lwe tugenda okuzuula amazima tugenda kukyogerako. Nja kusaba osooka otuolere ku bawagizi baffe salaamu oba abalabi baffe salaamu babuuzeeko. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuhu. Mbadde sigitoolede ggwe. Obadde otoolede batulaba? Abatulaba bali ku UG Mike Media. Amanya sigenda gaddamu kasita nnyanjudde naye nga nange eri musanyufu okubanga ndi ku mukutu bwaguuga. Ogusanga ebule neebwa UG Mike Media. Tulina Nyondo olunaku olwaleero. Tugenda kuba tunyumyamu naye ku bulamu bwe, obulamu bwe obw'omu Dubai, yayingira atya Dubai, emirimu gy'akozeeko mu Dubai. So bangi ku mmwe olusumbira mwagala abantu nga bano okumanya ebintu ebibakwatako, challenges ze bayiseemu, nga bw'oziwulira naawe oddamu amaanyi gy'oli eyo. So here we are. Nyondo, how are you? Ndi fine. Oli bulungi? Alhamdulillah. How is Hama? Alhamdulillah is okay. Taina tabu? Alhamdulillah. Nema nae waigo uluwalabu? Alhamdulillah ni salamu obitola nga dalabili obireta nga dalabili muguna. Mungu njagala okubanyi nae chifari. Ewa mwani musilamu, mama utatawo? Mama wange mchala musilamu. Mashallah. Mchala musilamu. Wafuna kwa kulinye liyo musilamu? Nga bakuitani? Zahara. So katuli ne Zahara, once Zahara. In the past. Yes. Che cha kujja musilamu. Nyondo. Enyambala eyo. Wali toyagala kwambala biwanvu. Kyokka sometimes ato otuuka nojja n'obyambala. Banyina kaka. Akazole. Kati lw'oyambala ebimpi lw'oba otegeera. So kati ku biwanvu n'ebimpi biriwo ebisinga okuwa emirembe. Bimpi. Noyisa empewo. Thank you. Tuline Nyondo. So tutandise. Nyondo. Dubai yakutambulira atya? Alhamdulillah. Because physically si bubi. Olaga kutambulira bulungi. Si bulungi. Era omuntu kizibu nnyo okubaera awo n'agamba nti oba Dubai yakutambulira bubi. Ku maaso okuva linatandika okulaba. Olaga bikutambulira bulungi. Wali okaabyeko ng'oli ku kyeyo wano? Tandikira ku ntandikwa. Dubai n'ogiraba yensi esobola okuwa essanyu neligwayo ale yensi eyinza okukaabya n'okaaba newejjusa lwaki wagiyingira. Kati nze okutandikira ddala nze nali ŋŋenda ku nali enewe nagendako Makerere naye nali nakagenda mwaka gusooka. Then saasoma nnyo kiwambo. Ndowooza nagenda yokisi zaali bbiri ku ssatu kwe kufuna gundi ya wano, kwe kufunayo ekigundi ekyajja. Diro. Ekidiro ekyajja wano eno. Kati nali njagala nnyo bino ebintu byako bya presenter bisibisi bwe bityo. Kati neŋŋamba kati kansooke ŋŋende njakomawo nkikubeeramu nga nfunye naki n'essente zange. Ng'olwomwana ndiiriddemu nga ndaba ssente zange okuba nga nkola omwezi. Agala okolayo omwaka gwange. Komi wano nga ndi biliyoni yankola ekinyagala okukola ki? Okukola. Abuli kinali ndooseeko. Ya. Ewaka teri muntu eyagala idea yange yakujja wano mu Dubai. Kabeere maama, kabeere muzeeyi taata, kabeere baganda bange, teyina omu yakiwagira. Era baŋŋamba asooka osome bw'omaliriza koosi yo then ng'olyoka okola ki?
ng'ogenda ng'okola kyoliro yagadde naye kati soko malirize nembaga nedda njja komawo kino kyabyo nasigama nti nno ndi mu primary obade mu secondary nti njja komawo nga akuze njja kuswala kasozi buli muntu akola ki agenda n'obooza dda abaana bamekaano obeera ogenze ebbanga ki kati jjukira mu kaseera ako mwali mukonya ebintu nti abaana bajje eno ne babonaabona abaana babateeka mu bwaokola bwamalaaya abaana mu bwakadama bafuna bino bafuna biri kati waliwo entiisa yali nnyingi kati mama wange n'atya kulya muno ndi mukujja Dubai bonna ne batya baganda bange kati mama n'agezaako okuntuuza n'ayogera nange akuba nti ye amanyi nakula omutwe munene kyokka mundabika mutono guge jaranviiri ekintu kye njagala bwe nkisongako ne ngamba nti nkyagala mba nkyagala kaba ntiteri ayinza kukinnemesa tebakutuusa birowoozo kali mzee ate nga nali muto saali kuba kati nkuze obituuse kati ama nabita nangambanga manyi mwana wange okusinza ku bintu ebiri eyo lindamuuko kubaire okyalina muto abcd lindamuuko namugamba mama njagala kukola ki kugendaolowanze nyina gundi nyina gozizange nyina vision yange kati ntulamuwenekubamuwete ekifaananyi sengamba nkubira wano nenkolabwe nti zena planninganga byange nzengaze olamu agenda mutambuza nja kikyo njagala kati mama nagamba natuuza namugamba mama nkola ki nenda kati natugamba staff omukulu kati staff omukulu nga tumutya kati nampita naye natuuza naye nayogera nange sikola nayogera nange mu bulungi naye neŋŋaana kati bbaawe ate tumutya n'okusinga ani era naye napita naye nenkola ki nemugambulamu kifu nkola ki ŋŋenda kati enkeera n'akomawo nempapula z'amawulire nga mulimu omu abaana be battidde ekimanya e Saudi Arabia najja newaliwo ne buvidiyo bwe yaleeta nga abawala baabakuba nga babayiira amazzi nga bonna bavaamu omusaayi kale nandaga ebintu bingi nyo ebyali bintiisa naye nze omutima gwange gwali gumaze okukola ki emuga mulamu just nasazeewo nkola ki ŋŋenda buno obulamu bwali bwabwe nange buno bwani bwange mukama yaagera oba nangenda kufesinga byange ntya kati balaba nga njogedde ekyo ne luvannyuma bye baali bandaze byonna ne bamanya nti mumalirivu nebagamba ono mumalirivu kuba mama naagamba muleke jasika tusokole ekitumusabire busabizi kati emboozi yange nze mpanvu muko kubanga era tugenda kutema atema nze nakula njagala nnyo okwekolera esente nzenganze kine esente ezandi nazijja ku akawunti yange nali ku ssomero naye senior for vacation naye nasize nayinyira ku akawunti yange nenzijjawo nenkola restaurant nenfuna omukyala yagikolangamu nga bwengenda ku ssomero nalina emyaka gyalinga nga kumi na munaana kumi na musanvu mwaka ki kumi na munaana kumi na musanvu mwaka ki kati nga nefuna omukyala nabanga mwali kati nze nakuŋŋanyanga sente zange kati nga nyinako ku sente zange ziwalako ki ku akawunti erawe nali ŋŋenda nga zenamaze nda okukyamuka omukyala restaurant nagimugabira nemugamba kati gwe ng'olaba eno gyojja ogenda kufuna nyingi nemugamba nze ŋŋenda kukuba kikuwa gikole ki gitwalate nga mwali muva mwakaki akasente kuba nabeera nga kusomero nengenda kusomero nenenkomawo kati ye mami ngaakola namala nawandika sente netubala natwalako ezize nampa ezange netubala ezigenda okuddamu so mubufunza amagoba galingawo gabangawo so why do you have to decide ogamba nti kati kanzije ku kyeyo ngaate e uganda olredi wali ofunayo kusente nga zaali ntono tezimmala mwafisanganga mmeka kumagoba kati amagoba nze yampanga oluusi gumu ekitundu eba ebiri kati nga so kaalinga katonninyirayo like aka small restaurant yali ntono kubanga yali rumu nga eri emu nenga omukazi emabega nga asulayo naye nga tusobola okukisinziira osobola okukuwa emitwalo gye ebiri nga jange nenga nenjoy saving oba esatu ate uganda omuntu afisayo ebiri olunaku oba gumu ekitundu oluusi 15 oluusi nga mulaba temufunye namagoba nga zonna zirina okukola ki okuddamu bya bizinesi obimanyi nga bizinesi endala so njagala tunuulira obulamu bwo nga ozze ku kyeyo oyingidde mu Dubai maze okuyingira ebyalowo byali bingi bcause omulimu gwe nali nzize gumwana gwe yali angambye okujja okukola byali biraramu nga mulimu gy'abaana abaana beera ku street awo nga w'obiraba so kati ekiro bakikuyingizamu kuva uganda oba nga ntuuse wano
kayo mwala ye yali yangamba kintu kirala nangamba olyo kampani ye naffe gye tukolera naye ofuna obukadde buna kitundu okitegeero so tufuna obukadde butaano buli mwezi kati nimbalabala mwezi ssente nganze nkyali mwana muto nga naba mwezi sente ku dream zange zenina mbankola shi oba oyita milioni ya kitundu nga ndaba mbankuba kikumi kulewo mwaka gwange gumu nzirayo ndi bilioniya nakola byange byenkola shi byenjagala tutuuse wano eno omwana oyo mukwano gwange oyo mwana kati ye teyakolaki teyaliiwo abanuna baali balala kati batuuse bansaba pasipooti eta nkuterekere oyendeze yali alubabu eta nkuterekere pasipooti yo kubanga esobola okukulako abantu babba bikibikibiki nemugamba aa nja kujeterekera eyo yo nayambala nanyambale nga nakiwuliako nti tubajjako pasipooti si nyagala okudda ewaka nekikolaki jukanetemulumu mwewatuukira namu abawala baali basulamu nabo baali betundo twatuukira mulumu wetwatuukira ne banteeka ndoza kati yo oli omuwala yali omuwala ye yali yalaga omukyala oyo nti ndi interested ne kati wetwatuukira awo waali just waali katanda kalala nanteeka waggulu naye nga mutemwalimu abalimu baalinga nga bakola ne kati awo nga alina okunzijawo anteeka eno gye bakola kyabana gye babeera naye ate nga gye bakolera waki walala nga webasula te sobakolera ebintu byabwe kati nentuuka sabitegeera byonna naye nensirika nga omanyi nawe ngaobadde wakajja no mu Dubai ensula abantu gye basulamu byonna byewuunyisa then nenkolaki nembeerawo kati enkeera waali omukazi najja nannona nangajangu nebintu byonajja nakabaga kange just ka ku mugongo tekaali kanene nnyo tebyali bintu bingi nnyo nenzija netugenda kati eyo gye bakolera nizo omukazi azze newuunye wantu webandeeta wantu wenasula kusenaolizi yangamba musome gwakusula tutagao nesente eza kino kiri kiri bagatagata ebintu kati yatwala sente zaali ki zaali nyingi kale nentuuka kyananona netugenda kati natandika okunyinyonyola kati ye yali ndowooza olwedda amanyi nti omuwala yakola ki yangamba kati kali oli omwago nasindikiranga sente abinkolereko byonna kati ye yafuna ezize okitegeera nti yakusamuga emirundi ebiri kati yo nti yamulaga muno sikola ki simanyi kati yonizo naye namutuukako ndowooza oyo alubabu ye ngaolwedda amanyi system wakkiriza nakkiriza kyenziza okukola nkikola ki okimanyi nkimanyi nga ntuuka kati omukyala nga nona nga ntwala nezinebbaga yange kati nga ntuuza awo ku buliri kati omanyi nsooka kutunulya buli kimu nga sinakwegeziwaza nnyo nakubuuzabuuza nnyo nsooka kutunulya sitepu buli kimu kubanga kifoba kituuseemu kipya tomanyi bigenda mu maaso nabalimubapyasooka kulaba tuuse omukyala andeese obakolera nanga katimu kitugenda okukola naŋŋamba kati tugenda kwambala zino ngoye bweziti olina okubanga oyambala obugoye buki bumpi okwatractinga baki bakaaneŋŋamba nnyabo nootya awo kati pikica nekola ki nekitandika okujjira obongo nebusoka nebudayo emabega omwana kiyangamba kapalimu tugenda okola abcd abcd neŋŋamba naye omukazi samulaga nti ntiddo nti oba newuunyiza naye nga kati ono olina kubeera muki mukaka munyina gundi yange eyo omukyala nga ŋŋamba kati olina okubeera ngaoyambala kajjukirawo twayitaawo twayita nga mulimu abaana nga bambadde obuntu kadeno gyeyaneta mu kizimbe kyabwe nga abaana bambadde obuki obukete kati najja nneebuuza nanye nengende nga bukampani ki abantu abambala bwe bati nezza mu gundi ngangenda kikola ki nkirowolerezaako tutuuse munda mu gundi mu luumu omwo kati omukazi antuuzizaawo andisa okuŋŋamba nangamba kamanyi kyolina okukola roseti nanga kati olina okuba nga tugenda kufuna obugoye olina okuba nga oyambala obugoye nga bupi ogenda okukola ki okugenda okuba nga buseducinga ba clients ku luguudo era fetukola nambulya engeri gye bakolamu ebintu bye nensirikirira nanyumiza buli kimu ngeri gye bakubamu ssente naŋŋamba kati njagala otuwa ekifaananyi ekyo omuntu ali eyo nga tugeze waliwo eyamulimbyelimbya ayagala kumuleeta amanye nti bwe baleeta emboozi eyo nga ye afunirawo ekifaananyi nti kino kyebakolakati eno emboozi si mpoomu oba si ennungi okunyumya naye oluusi emboozi zino tuzinyumya n'omuntu ali eyo afunemu ekyokuyiga tenyuma si yakwewaana si yakyandibaire ngamba sijja biyogerako ebyo naye ndi mukyala mukkiriza era njagala nyo nokusavinga omuntu omulala
kubanga tumanya ali ku UG Mike Media saa weno oba bantu nga 10 kunzo kwela ka ababa yabade bagenda chikolinga mu kitofu kati mchala nga tuza wanga bakati macho yino kola tunafuna obugoye ngenda ko mugenda kuzaje sobereko waneno olabenge jiba kitambuza muri kimwo kirabe nga bugetinga used in the evening ngenda ko kufuna obugoye oyambale ogende ku chi ogende ku street ogende ku kubo ku chikubo namugamba enti okay namba hakati ko waneno tukola bwetu ti totunulya nyo sente zibagenda kuwa kubanga olyaja genda kwa olyaja kuwa 50 dirhams deni naziza naziza Muzee Uganda. Muzee wafe. Kumanga zilimba sisi tegele. Je mituale etano. Naga mba kati omu. Tuasolo kuwe mituale etano. Uliya suhulo kuwa chisi nzida. Na kumile banga. Tikati ono. Sumunya ono wa shoti. Ono wa longo. Ono wa shi. Kati. Nempuri ya bitu. Nempuri ya nga. Sili na mula mubu wange. Nempuri langa. Munda. Nafuno okutia. Nemfuno kanka. Kala nenga nyuno kwe gumia. Nenga mba what? Nenga anti. Hey, kare. Biyona abi njigiliza. Nanga necho ala. Totunulia nyo sente. Zibagenda kolashi. Zibagenda kuwa baneno tuine ngeje tuchikolamu nyino kuchikuyigiriza kati bwo ujawe ta client bomalo muleta nga ogenda mukole mikolo kati ye samanya eno kati eno wali ya sigala ye mabega yabagenda kwaza muchi client kati gome nga shu wanti making a busy bichi azino sele feze tusungo kwetagaza tukola chi eziba mu wallet tetunulide nyo zino nefe tusinga tunulia ziliwa ziri era kazi zibazo bide mtu atukola chi tugabana nemuga ati ete bwo chiba ati kale kati nga tuwera wawo kati nga soka asoka ngamba ati kati nga soka pamwe bigambo ebintu ebiyungumia kuba kati laba kulaba kwa na muza nanga ne ibalo bade nemuga ati mba kusomero tuwa kusomero ti chikaza kintu chikola ko nemuga nanga nanga ba na ye osobola era ino kubera muvumo kubanga kyobale tomanyi kati namenyira abakyala abanene ababikozeeko abali e Uganda nanga goloza lwaki guntava ku nnyonyi oloza lwaki guntava ne gota subiriza nanga kumenyira amanya namenyira amanya sigenda ga kumenyira amanya amanya go galeke oloza lwaki guntava ku nnyonyi oloza lwaki ontava ku nnyonyi oloza lwaki tava ku nnyonyi waliyo business jabe yarans jagenzo kola atunda bizigo nti akute bizigo byagenze okutunda oba ine ebintu bya tuna kyagenze munsi byagenze okola chi nero akite baba kunyonyi nanga mba manye ebintu byebalina nalyo kandaga ebivugaga naye byali na nyina kino nyina kiri nyina kino nakola chi ngabyo nabi je mu business ngabyo nabi abije mu business kati nageza ko okuzijayo picture yo kugama muri munda mbere nga koma nche nyumirize mu neme kuba katindo za wela bengeri jina ndiya kitinga mulinga lozo banti de sikola ngako kati ndabi kandi mukola chine ali mukugumya na ku example za abachala nawo bonzo okwegomba mu Uganda bora sa kusubira anti no basoro kubanga bakole chintu echo ne na achiteka muti bakola chi bachikola kugamba kuza mu amanyi nawo chikolo gena kufuna echi ebintu kati bundi ayina kati boya kuza mu amanyi boya kuza mu amanyi ga kudamu wa getting inspired ebyo nanga mpulira biwulide nenga bikola bukozi bwebiti nze kyemanya ekintu ekyo kibeera mu mutima ndozo omuntu rusi muzaalibwa cause teri kintu kyensinga kuwala na mbulamu wange Mike Media nga kintu ekyo wallahi yamu wakiri munzita ne munzika ne mati mfunde mfunde ku nsi nenga tochikoze nenga sikikoze ekyo silwa oyagala nnyo oyagala nnyo pengo mbiri gwo guyina ekitiibwa otyo ngojeko necho waliwo mutumulo ekitu kyowulira eji Mike Media bayina omusajja omuli nga mulwanagana over that kati oli ajje n'oli ajje n'omulalaje kati eri abantu abamu nga balina that high sexual libido nga ye takiyina mu buzibu nga asobola kufaba akula abasajja nga bameka naye eri abamu kawona nga yatuwunda nga gundi za fizinimuwansinan'omwakumenya walayi ya mungu kati nadala abakyala abalina mind ekole nyo enoonya sente ebiseera ebisinga tetufuna feelings zirwawo ziba na zakulwana lwaki mind oba wagijuzaamu mind omukyala ngulanga bakola akola nnyo mind oba wagijuzaamu nnyonyonyonyo ebyenfuna nga n'omusajja ne bwakwatako owulira obusungu ate bwabanga akuwaayo ku sente nga naye mwami wo naye ngaakuwaayo ku sente era feeling zirwawo okujja ate kati olaba era sente dazikuwa nobeera nga tagenda kukozesa kintu ekyo era sente aba azikuwa ayina sa kugamba nti ogenda kuwa sente kubanga abanga akugula then aba akuyisizaamu amaaso
Ne kati lwaki oba omukaluubiriza gw'oba tonyumirwa. Kibeera wuno obeera nga bba omwagala naye kibeeramu nga mubongo tokiriimu nga you don't have those feelings completely ng'olyawo oli bibyo okitegeera maybe we nasitrosezza mirimu gyo nakoze gundi yange tebinnatuuka nakozebwe nti nembeeramu gw'obeera nga oli settled tolina kikuli ku bwongo tolina bizinesi gy'olowoozaako. But that one comes once in a while. Ate omuntu ng'oli mufumbo tekirina kubeera once in a while. Kirina kubeera bbaawo waayagalira. Aye kano mchana naye alina choice. Bwabanga tali mu mood, tosobola mufosinga era akugambirawo amu n'otumidi. Omanyi nti ffe eno waffe mu busiraamu omukyala, omwami wo singa aba ayagala n'ogaana omanyi nti guba musango. Kugamba yo ddiini eraga nti kiba kya mpaka n'obeera nga tuli mu mood onakikola ku mpaka, omuntu weesalirawo. Kiba kyakweyandasitandinga olwo lwe bugenda okukyanga gwe toyagala ng'omwami wo ayagala. Ate bukye nga gwe oyagala. But kizibu nnyo okubeera vice versa butuuke ng'oyagala ng'omwami wo tayagala. Omusajja tayagala. Tewali omusajja we yali nga tayagaddeeko. Ekyo nange ndi sure. Tewali omusajja. Ne wabadde tayagala. Ajja kwagala. Bw'omussa mu mudu ajja kola ki? Eyo tekibanga nawo. Tekiriiyo. Kibaamu ko ndoza. Kibaamu. Abakazi batera okugira. Abakazi batera okubeeramu eyo embeera. Batera sometimes okuba nga baluzinga gundi feelings. Nga tayagala. Naye omusajja ssaawa bina. Aba ayagala. Kyova olaba mutuwayiriza nnyo nti wayenze wadde omuteyayinze. Kubanga nawe ova ewaka era ogenda ewabweru naye n'oyiyaayo. Aba agenze kukola. Anyway, tuli ku UG Mike Media, tuli ne Nyondo Rosette, owa Nyondo Media, owa Nyondo Grimm. Tugezaako okunyumyamu ku bulamu bwe obwa Dubai. Nja kujjukiza Zamzam Air Cargo basangibwa awo Saudi Arabia basaabaza ebyamaguzi okubijja e Saudi ne babeera nga babitwala e Uganda. Has Nutrition and Health Center nabo bakugu nnyo mu nsonga z'ebyobulamu, so baguddewo n'ettabi eppya awo Uganda Nalukolongo, beera nga obanoonyaako. Rose, tukomye wali. Omukyala akubuliddemu process emirimu egigenda okutambula, engeri gye mugenda okubbamu abasajja. So how do you get out of that trap? Okubalaga your true face nti nze bino sigenda kubisobola. Nze omukazi namulaga ngenda kikola era nemulaga sikina mbuki buzibu ne mugana naye era nga bugambye ngenda kusooka ngetinga used to eat nga ndabidde kuba n'abaana abakikola ki abakirimu era nentulaawo katanda we yali otwali nentulaawo nembeerawo okwo naye ngaekyandi mu bwongo kubaza wenfunira gaapu wonna passipooti yange ngirina baga yange nanenkola ki ngirina ntaddawo wansi kati ngambaza bubaza wenfunira gaapu wonna oba ndaga wasimanyi naye nembaza bubaza gaapu wagifuna omukyala yayitamu okwo bwali saamanya bwazze kusooka nemberaku kuba era gwe nali mbala bwe naraba nga aweseemu okwo bw'ati akwata bukwasibaga ku mugongo nadduka nga sissa ate nga situla olwo wali mupya mu Dubai nga tolina womanyi walala wonna okugjako awo we bakuleese watuukira wange odduse nadduka nga sifa ate nga sikoowa naye n'omwana watu luvanyuma nnyo ate wenava gye nali ngenze mu kiyumba nga temaze okukomawo kati okugetinga used to that place owedde kati nkimanyi ekifo by then nali sikimanyi naye bwe nzijukiramuko nengeri gye naddukamu negye nalaga nga nepande bye nalabalabanga ekifo kiri awo waliwo bwe kifo awo abaana batera okukola webati kati awo ekizimbe bwe kiri awo webaali bakulesa okwetundira okimanyi nti kati singa olina ebizimbe mu Kampala omanyi nti empaka zo ze zikusibyeko obwavu nga singa gwe nanyini nagye senta sijagala singa gwe nanyini mapeera simwagala singa gwe atava ku nnyonyi nga bali abakyala be bakulaga naye kati tova ku sukuuta tova mu mmotoka lwampaka anyway oyogedde ku kiyumba nti wagendako mu kiyumba mbadde simanyi nti wakolako mu kiyumba banga ki kati okuva awo nadduka nzira sides zeeyo nadduka n'empeta bwenti nenzira sides zeeyo era kati bwenavaayo eri nemalanda bebifo ebyo nendyoka mbijjukira nenziruka nga nzira sides zeeyo eyo naifu nadda nzira eno kati eyo gye nagendayo mu maaso eyo eyo gye nasanga omukyala nga muddugavu omukyala gwe nagwakaawo
ne katinencho okwogera naye nti omugamba story yonna muninga manyi n'ebyakolashi byakola olaba wankwata nanzizaayo ku branch eri endala kati nenkolaki nensakwamu nebuzaabuza nenjogera mukawo naye nagamba olagala odda wa nemugamba munange ndi mupya byensuka nensirika okolaki okubyogera nemugamba naye njagala kukolaki kuddawa njagala kunonya ddwako kinyana nyinamuku ku sente zange zinali nateresemuku omugundi zaali za dollars wali wajja nazo nga mweziri nemugamba kati naye simanyi njagala kufuna wakusula nagamba ewazeddi nemugamba waliwo yandeese naye yes yasuddaawo olize nga sikolaki nga simulaba omukazi nga nkwata nga ntwala ku bed space ye nga mbulya kanda kasente mmeka napangisa akatanda kati nga balanga nga bakatugenda kukola tugenda kuzzaako ki kati ali agenti nga aba n'ebiyumba naye nga byabaloko ngaatwalayoki abaana kati bwe namaokuba mukyalo nga ndaba abantu abali wali eri buli omu yali kubye ne mane mubulire kiki ekituufu nemugamba nago manyi abcd nagamba nagamba enewe abaana bakiguddemu bangi ekyekiki ekintu naye kasita wakoze ki wavuddeyo kakati obanga oli wiringi okugenda okukola mu nyumba sokuba yala kuddayo waka wammwe then nga tusobola okugula tiketi ngaokolaki noyagala ogenda kukola mukiyumba osobola okwefuna esente zo ngaokolaki okola mukiyumba nemuzaa nenda kifuna ate nanga nze embeera nakyo nekiba kya komishoni abcd abcd kati nga mugamba kale its better nkoleki sidreaming ngakokola mukiyumba era nabiwulyanga abaana nga egi babonabonamuuko but instead of falling into the other pit I'd rather go mukiyumba kati nemugamba njakolaki namubuuza oyina sente za commission nti baba bagala lusanvu nemugamba lusanvu ziba sente mmeka kyalo nsanvu abcd abcd naye namuko sente zange nemugamba its ok obanga onfunire njagenda nkoleki nkole nga bajakola kuwala kumi biki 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 kubanga tolina experience togenda fumba biki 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 nemugamba its ok era ndoza yali wiiki ngaemu omukazi ngaafunidde ekiyumba ekyomuwalabu ekyomuwalabu nenyingira ekiyumba n'owulira akatogo maama nyebo gwe abaana bakola mu nyumba mike media nze mbatikkira engule mbasalyutinga era mba respectinga okusinga n'omuntu omulala yenna omwana akola mu kiyumba alina ebintu byayitamu si bonna naye enamba esinga ekisookera ddala oba oyingidde ekiyumba gwobeera muntu wanjawulo nnyo kubantu bogenda okukolera kati gwe oba wanjawo nyo tebasuka nakuwerawo biyunifoomu wonawona nolyoka weyambala wenna newebikka awo naawe kenyininyini muli owulira nti okyusa ofuuse muntu muki omulala balina omuntu guba kwambaza omulala naawe muli nokifiiri nga tikanyingidde muntu muki si yenze roseto oyingidde muntu omulala kati obanga omuntu asosoleddwa mubalala ofcourse era oba ososoleddwa kuba era obaera waleri kadaama naye oba ososoleddwa kati awo embaga netandika mu nyumba samalayo emyezi giwera namalayo emyezi gyange gyalinga enaku etaano what was that moment gyotasobola kwerabira mukiyumba mukiyumba ekintu kyesibigenda kwerabira abaana benasangayo balina buli kika kyampisa mbi naye nga bayinza okukola ekintu nga n'abazadde balaba naye nga tebasobola degamba ku mwana oyo nti oba stop it oba what you're doing is wrong oba don't do it oba lekera awo nedda omwana ayinza okulya nakufujja amaluso mu fesi sikakuba oluyi otya lwaki ampandulidde amalusu anti wokakubira obujulizi mba nabo nga amalusu mwegali mu fesi yange anti wokakubira ekikudirira nawe tokimanyi so kati okyo olina kikola oti olina kubeera nga musiru oluusi nosimayiringa nokusimayiringa oba osobodde nogesimulako nolusi nokusimayiringa osimayiringa omwana akwata amazzi mugundi oli ku bibyo nanga kuyiira omwana najja oluusi olina kyokola oli bize nakusala oluyi mukiyumba yes nolufiiringa naye nga n'abakulu webali eri balaba oluusi nolunalaba mawomolosi nga asimayirizeeko bw'ati omwana nakubanga mama wo alyawo nokusimayiringa nasimayiringa nako aye nakutunulira nyo mu feesi alabe onyiize oba tonyiize reaction yo kwegamba obanga ali mu univasity ey'okugezesa obugumiikiriza abo bwoba olimu nakisobola nze ekiyumba kama yakuyamba nga oli musajja mukiyumba otuuke ekisaala ne wejusa n'ogala lwaki nazaalibwa nga ndi mukazi however nayitamu eyo embeera yonna naye sejjusa kutoloka eri gye nakolaki kugye watoloka gye nadduka gye nava
So ngojeko tocha yabana mchiyumba. Bano bakama abo abakulu baba ne mama banabo balina muke binyiza. Nabo balina ebinyiza. Nti lwakubatiza mukama kyeyanyamba makage nalimu omusajja ayite yeemanyiza. Naye kati osanga abaana abalala kubanga twaliko mu gurupu awo omukazi anti kamu gurupu naye nga abaana bateeka mu challenges zaabwe osanga nga baba ayagala omwana. Ono omwana azze okola mukiyumba. Yes. Kano olyokolabaawo embeeranye egenda okubeerawo. Baba ayagala omwana mutaddeko embeera omwana oluusi agaanye n'olyokolaba embeera baba gyakola ki gyateekawo kiraba baye tebakimanyi tosobola kugamba bakama abo tebagenda kukikkiriza tomanyi nakyebagenda kukola okitegeera oli mukuwayiriza omusajja tolina bujulizi tolina n'obeera obujulizi ng'obulina guwaseducinze omusajja kale ffe mu nyumba y'omuwalabwe baba talina musango kukwana gwa ino musango kumuseducinga kitegeeza gwa mukoze ki nate mbadde nyambala uniform museducinze ntya akenge gye omutunuulira engeri gye weeyisa mwe bati baliwo lwaki teyeekomako lwaki teyeefuga kati bo bali abasajja kabeere baana babeera nga abaana abato okitegeera kati bo tebalina nsobi era kati gwa oyina okwebeerera mu gwe nga gwe nti ngenda kukola ntya kubanga mulimu n'abaana abakikola nga bakikola intentionally abaana ne bakikola mulimu olinga baba amulemedde kalaba embeera ebizze nakkiriza n'aganza omusajja waawa waka naye mu bulumi atakyagadde ne mubeera mu bano baganda baffe abaagala akasente ye n'akikola ng'akola ki ayagadde ng'afunamu akaki akasente n'osanga omulala ng'ate ye n'okweseducingira omusajja yamukoze eki yamweseducingidde yes so what could be message ki gy'owa aba bakikola intentionally kino obubi obukirimu obubi bungi nnyo in case baba bakoguddemu kubanga mulimu no story gye nawulirako omanyi ebintu bingi nnyo sijja bisima nnyo naye era mu gurupu mwe twali mulimu omwana gwe baatuga bamuzika mu ddungu omwana bamusanga ali mu kikolwa ne baba kati nga baba ge anaatwala baneeno omukyalo wa mama waabwe n'abaana baba naye ng'okola ki okomawo kati mama ajja akola ki akitegeera mumuli agamba lwaki atusula wangu n'akola ki kubanga naye aba agenze eri kubeera nabo ate wamala n'amala n'akola ki nagamba lwaki abatusula wunaagira n'akola ki ate oli tiyakikolanga nga tiwaliwo muki mukozi kati mama ng'amala muganda we naye amukomyawo mu motoka ng'ajja nga basanga bali mukikola n'omuki omwana negundi omwana nani nga bakwata muwala nga bamusalasala biso baba tibamukutewo lwaki bamukoze kati mukirimu babiri negwe ogenda okukafiiramu oti bagenda mukwatako era omwana yabyogera mu gurupu omwo kati yali amanyi oluwalabu munaaluddemu yawulira munkuba nga bikola ki nga babyogera jjukira nti oyo omuwala yali amanyi waliengangajja nga musangawo era yajja nga takola ki nga taliiwo ati bamuzayo ku office tebakoze eki nga nesimu ze teziriiko nga taliiwo naye n'abiwulira muki bano nga boogera abawala bujjukira najja bipiiki nga najja bifuna nakola ki n'asirika so ekyo kikolwa kibi nnyo baganda bange bakulu bange bato bange ekyo kikolwa kibi nnyo omusajja ate nammwe bakwata ku mpaka nze nyina omwana eyantumako era munansonyiwa okyogera nina omwana eyantumako gundi zino abortion pills nemugamba sizirina kubanga mukusooka yangamba Rosette yamabula njagalako obunene obugundi buno obukola ki obukebera olubuto mukusooka nemugamba oli munyumba ogalako yalubuto lwaki ngaali mukiyumba nemubuuzaawo ogendako wabweru nomisingana boyfriend lwaki nga gwendeetera nomusawo gwe nabujjako nemukola ki nembumutwalira kati zonna confirming nti ali luki lubuto kati namala nanga amutwalire eddagala lya booti nga nemugamukwana eryo siinako idea nawe liri newe mba nga mmanyi sisobola nemugamabula siinako wadde idea nemugamba what happened nambulira emboozi ye nanga munange omukazi wabadde nga avaawo baba nga jja nekakatikako abcd nze kino kigamba abaana abali mu nyumba abakola obulamu bubwo obulamu mugyewo kino ekintu kiyitibwa kutya bwoli kuwolera ku makya nomanya nti katonda yakuwa obulamu bwo era gwe olina obufuga
Yuji Mike Media sigo ino kufuga obulamu bwange. Nsobola kuba nga ndi mukyala wo but nina rights zange ng'omuki ng'omukyala. Era nsobola okugamba nti kino sikyagala kino nkyagala kino sigenda kukikola. It is my life. So nsobola okudecide nga kyensobola okuba nkisobola kukola ki. Kati bano abaana abali mu bimba mujjenga weyo fiya gye muba nayo mbuno ntidde omukama wo abanga kubuze ku office nakuleeta ewaka era kitegeeza muno ofuuse property ye nti alina okukozesa buli kyoyagala akole okitegeera so olina okubeera n'obuvumu obwo n'okumanya nti buno obulamu bwange bino byongamba nti ngenda kutya ngenda kukola ki bwe kiba nga kituuseeko at least nze siwagira abaana kutoloka mu biyumba toloka dduka bw'olaba ng'omusajja akulemeddeko nti ayagala mugende mu kikolwa bw'olaba ng'akulemeddeko nga ogezezzaako ku kyewala naye ng'alemezzaamu gamba abantu aba office abakola ki bw'oba olabanga nabo tebafuddeeyo basuddeyo gwannaggamba okusinga okugamba munadde sina kyakukola omusajja n'ankozesa dduka yonna yonna gy'onaakoma mukama amanyi gy'anaakuseevingira kibi gaanye okweteeka mu buzibu yes abakikola nga baagadde n'abakikola nti nadde sina kyakukola nti munnanga nti nadde sina kyakukola omusajja akakabukasi lwaki olina omusajja okukukaka lwaki obikkiriza ebintu ng'ebyo kati omwana ali lubuto saawa eno ennamba ze zaavaako simanyi kyakolaki tomanyi kyamutuukako kyaddako kubanga yeye neyisayo okweyo ndabe nti kugundiza bwe nitosobola kumanya tugenda kuyingira munda simanyi ki kyava ku mwana oyo paka nakati saawa ey'olwaleero Monica Violet nkutumiddeko nnyo so mwenna abali mu kiyumba momenti eno tugibaweereza mugifunemu ekyokuyiga otherwise osobola okumaliza nga wamwe bakulinda musanyukemu omaze okukola akasente but ate ne bazzaayo mulambo so tukomye wali abaana batulugunya mu kiyumba n'abazadde bennyini but njala tunuulire otuuka otya okuvaayo mu kiyumba kati ntuuka okuvaayo embeera oledde waka mbi nga bw'okiwulira okola butaweera okoowa nnyo byonna nga obitadde ku bbali ng'ogamba mu kifo ky'okudda eri at least okudda eri kansigale wano mu mbeera eno naye ffenna ntwajja kunoonya ssente ane nze ndi mukyala ategeera ssente kati sikitegeera wembanga nkola naye nga tompadde ssente kati obuzibu ne buva mu nsasula baali tebakusasula bampako omwezi ogwasooka n'ogwokubiri then gino emyezi egyaddako naliko okubulankanya kati waliwo abaana ng'olwo bamaze okuteekamu eri yali maze okugwako ne bateekamu visa eyaabwe bamala okuteekamu visa eyaabwe ate ndowooza ne balaba nga bakola ki bannina nnyo mu kubanga bannina nnyo ne basalawo okubanga tebali mukumpa ssente omwezi ogwasooka tebali mukumpa n'omwezi ogwokubiri tuyingira ogwokusatu kati omuwala yali ngatira okugjawo yali mu Ethiopia ye naŋŋamba tokkiriza abantu obutakola ki bakozesezza nnyo wano abaana nga tebakola ki basobola okuwa emyezi egisooka naye giddako so kati onaabeerawo ojja kulewa nebbanga lyonna oba oliawo naye nga tokola ki kati ebyo nze nga sibitegeera sobola kubeera wantu nga sikola ki tosasula kati mukazi n'akomawo nenjogera naye nemugamba mama njagala ssente zange o otherwise bampe passport yange nambula enkole ki ngende andi kati obyagala okugenda ngaokoyo okukola olina okusasula visa yaffe lelelelelelelele mukazi n'ayomba eyo nobufuuka musango ne bakubira oweri kade kyagala mushikira ayagala genda kyagala problemu ayagala genda tebatunde mu nsonga yammwe batunulidde eri ki naye nga ade wakakwakuzmumpadde sente zange mpa paswali yange nkole ki ngende olina omukyala naye nkola ki njogera mukono yangamba bajja kuwa kati omuntu ye amaze okuteeka amaze okutwala akasente ke ebiseera ebisinga kizibu kyakufolowinga nakuyambako bizibu byolwana kitegeera kati nenjogera nabo omutuufu embeera yo yali nga mbi nga n'ebyendya byennyini bikaluba nendyoka nkogga nendyoka nzirugala nzenna olwabe wako bawuliza ewaffe enayo essimu yange nga tebagamba nti kwolabe empaka zo twagamba togenda ayina gwe nagamba ekintu kyonna nze nwana makazi nga tosobola kwogera kyoyitamu era olina obbalaga nti oli wiina nti nali sigamba mbuno banyina yeewaka omu kubanga natunulamu wano muntu aliko okugamba omukazi nti kola etiketi nzire yeewaka natunulamu nga naba tekigatta ndese bakwano bange bensibuddekawo mbasibudde omukazi restaurant ndese gimugabidde kati nkomawo nti amugambe nti nkomewo mu restaurant ng'ojja kuswala bakwogerere bensibuddeko mbasibudde ŋŋenze kati nagamba ekyazze kikolaki kyazze kati katufaafaagane ne Dubai naye nga sibitegeera omukazi kumugamba nti kati kangende mu kiki mukiyumba ŋŋenzeeyo nayo challenges nsazeyo zaayo owulira
nakyo nkishintamye njagala okudda wabweru nesimanyi wakutandikira olwo mu Dubai tolinamu mukwano gwo ogwogamba nti ono ye mukwano gwange oli yamblocking omudisappointing namudisappointinga kaniza oba yeyali alowooza wenaba nze nja kumala nkikiriza kuba naye yali akikola yamblokingirawo kati nemberawo nga just ndyawo bwogu bwomu nenjula nkono nomukyana nga baba jakuwa omanyi bitwa tugenda teka kati baba nza kutekera mu visa abajja kusaba sente zotalina ate munange abcd ate abcd ate abcd sisasura omanyi n'abantu okugeyanga bokola banange omwana bwalina omutima gwe mukama asonyiwe abamu nga basobola okutunulako bati nayogera ekigambo bona ne baseeka mulimu omutima n'owuliranga olumu nga bakyogera mu luwalabu yes ng'obitegeera abantu obitegeera nga sibitegeera kati lwaki oba olumwa byotategeera kati omuntu okutunulako bwati bona ne bakutunula ne baseeka obukosa omanyirawo ekirungi omanyi kiki kyogedde si kiki najja mukono oluwalabu naye ng'olutono olutali lwamanyi nti nasomerako abibu twasomanga oluwalabu throughout ate nga nalwagala nga mbigatagatamu bananga oba oliawo gwe oba oli oli mukukola kyoli mukukola omwana najja nakusaza byona nagenda obigatagatamu ola embeera gyobaddemu ewaka maama akutwalanga mwana olina baganda bona bakwagala mwena muli at peace naye ng'olaba nti wanene olinganga omuntu oba ekintu ekyavaawa nekiggwe wantu olinga ali ewa stepmother ngoli sina stepmother because ba stepmother abamu bayisa bulungi abaana yes oba ngambe kugamba ate nga buli muntu abeera akutunuulidde ono akutuma n'oli akutuma n'oli akutuma ate bonna bakyagala omulundi gumu okitegeera oli n'akusita oli akuyise nga baalinga abantu munaana naye nga buli omu akutumye okitegeera mama ali waliri akugamba gweteeka amazzi ku kyoto oba ogenda ogatako nanga basooko jo mpereze kale akataasa oba kuweereza akataasa nakugamba asooko situra omwana oyo omuteeke wali eri oba situra omwana oyo nanga asika ogende mugoye olugoye lwange woleta olugoye nakugamba leta amazzi ge nakugambye okuteekako ate ogenda kwogera nwanikawo okugiragira bwoti nawe nedda nakugamba ndeetera amazzi ge nakugambye okuteekako ate amazzi wadde ogenda ogateekako naga asooko ndeetera omwana kati ntegeera yawe sometimes neewunyisa Mike Media abamu sijja kondeminga bonna naye entegeera yaabwe nze natunulira omuwala bwe nemwegendereza bwe nti abamu balina abatalina mitima buli mwana yamanya engeri gya experiencingamu ekiyumba kyabeera sisinkanye mukusinzira abantu babeera asanze biganayitamu